tusiimye nnyo olwa Buganda yaffe. Ekitiibwa kya Buganda kyava dda naffe, tukikuume nga abazira ennyo abatusooka. Tukyayimiridde tugenda kufuna emizinga 29 kama wange emizinga ejo jivuga nga jijaguza emyaka 29 ngwa otudde ku namulondo ya bajjajjaabo. Kama wange nsaba osiime nga n'abakulembeze be dini ya Seventh Day Adventist webasembera wano kazindaalo okalire ku namulondo ya bajjajjaabo batukulemberemu mu kusaba nga twewombese. Nsaba mukama wange
nafe nsaba tu wombeke tutule tusabe batukulemberemu musala bakulemberwamu omusumba Samuel Kajoba omulabirizi wa SDA Church sebo musumba Sabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Mwena Mutebi Okubiri Kiseera kino nga tugenda okusaba tweyanziza olw'okusiima n'otuwa omukisa guno okukulemberamu okusaba kuno Paul mu kitabo ky'ebikola by'abatume essuula 17:28 agamba kubanga mwoyo tuba balamu mwoyo tutambula mwoyo tubeerawo katusabe Katonda kitaffe ayinza byonna gwe omukama abakama era omukulu w'abaami gwe nannyini buyinza bwonna mu nsi ne mu ggulu gwe yasiima mu magezi go ne mu maanyi ga ag'ekitalo n'otekawo ensi eno mu kwagala okw'ekitalo era nga n'ensi eno kyagiwaniridde ne leero n'ebigirimu byonna nga newankubadde ng'ekibi kyakola kyonna okugifaafaaganya naye osigadde ng'oli Katonda tukwebaza ng'obwakabaka bwa Buganda olw'okutuwa Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Mwenda Mutebi Okubiri okumutuwa ng'ekikirabo mu bwakabaka buno bwa Buganda era nga leero tukuŋŋaanye wano okwebaza olw'okumuwa omukisa naffe okutuwa omukisa nga abantu abali mu Buganda ne mu nsi yonna okubeera ng'olwaleero tujaguza emyaka 29 ng'atudde ku nnamulondo y'abajjajjaabe ffe tukimanyi nti omuntu tasobola ayinza okwagala naye tetulina buyinza bwebeezaawo gw'omukuumidde ku nnamulondo eno gw'otaddewo embeera mu myaka egyo 29 tukwebaza kubanga emyaka egyo gimuwadde nga mulamu bulungi kituufu waliwo okusoomozebwa wano na wali naye tweyanziza kubanga oli Katonda tweyanziza olwa Nnaabagereka tweyanziza olwa Abalangira n'Abambejja tukwebaza mu kusaba kuno nti okusobola okubeera mu nnamulondo eno omubugiriza abantu ab'omuwendo tukwebaza olwa Bakatikkiro abazze nga babeerawo n'okutuusa leero mu kiseera kino tukwebaza olw'akatikkiro Charles Peter Mayiga gwe wasiima Katonda waffe akulembere n'akwasibwa ddamala okulabirira obwakabaka bwa Buganda twagala okwebaza olw'abakulu abataka bano ab'obusolya twagala okwebaza olw'aba lukiiko lwa Buganda twagala okwebaza olw'abaami abamasaza abamagombolola abemiruka n'abebyalo nabo bonna abakola kyonna ekisoboka okulaba nga Ssaabasajja akola emirimu gye era n'agituukiriza nga n'ekiruubirirwa ekikulu kwe kutuusa Buganda ku ntikko tukwebaza olw'obusobozi bw'omutaddemu olw'obwagazi bw'omutaddemu n'asobola okwagala Buganda n'alowooleza Buganda n'ayiyiza Buganda nakola kyonna ekisoboka okulabika nga abantu abali mu Buganda ne mu ggwanga lino babeera abalamu bafuna bye beetaaga eby'omubiri bafuna bye beetaaga okubabeezaawo n'alwanirira okulaba nga Buganda erina enkola eya bulungi bwansi n'okulaba nga waliwo okukulaakulana mu bantu be n'abantu b'eggwanga lino ebyo byonna bisobose kubanga oli Katonda bisobose kubanga gw'omuwa amaanyi Yesu ayogera nti wesiri temuyina kye muyinza kukola Paulo kyava kkaatiriza nti nyinziza byonna mwoyo ampa amaanyi weebale kuwa Ssaabasajja Kabaka amaanyi obusobozi n'okukola ebyo byakoze mu bwakabaka bwa Buganda era twagala okwebaza olwa bonna abamwetoolodde abamuyambako okukola emirimu gino n'ogituukiriza nga bwe giri kitaffe omwagalwa era mu kiseera kino tuleeta kusaba kwaffe oyongere okubeera omusawo omukulu
amujanjaba. Oli Katonda avumula ngokoze sabasawo, ngokoze seddagala, ngokoze sebyuma, naye ate oli Katonda avumula ngoyogedde bogezi nekibeera. Bayibuli etulaga ngeri ya abantu abakwatako bukwasi ne baona. Ebyo bwe wakwatako gwe wennyini ne baona. Ebyo bwe wawandako eddusu ne baona ne bazibula. Ebyo bwe wawanda eddusu ku lulimi ne boogera. Ebyo bwe bakwata mu matu ne bawulira. Oli Katonda ajja amazzi mu lwazi. Oli Katonda akuba ekkubo mu nnyanja. Oli Katonda akola nga bw'ayagadde kubanga wayogera ne kibeera, walagira ne kinywera. Twagala okusaba ku lunaku luno nga tujaguza emyaka 29 nga Ssaabasajja ali ku Nnamulondo kuno. Otukolere ekyo kye tusinga okwetaaga mu kiseera kino kwe kulaba ng'obulamu bwe obukumi nga bwamulidde mulungi nnyo. Omuwadde obulamu obulungi, omujjanjabye, omuwa okuvumula kwonna. Ffe tusaba busabi, yogera bwogezi obulamu bwe buteerere mu ngeri esingako obulungi. Si eka naye n'abantu be bonna abamwetoolodde. Era kye tusinga okukusabira ng'obwakabaka bwa Buganda Mukama, otuwe emirembe, otuwe okukkalira, otuwe essanyu, otuwe eddembe, otuggyeko embeera etaataaganya obwakabaka buno. Kubanga ebibeera mu ggwanga ne Uganda bijeenya obwakabaka bwa Buganda, kubanga wano kye kitebe kikulu. Kyetuva tukusaba Mukama, okulemberemu bakulembeze bonna, abafuzi bonna, abakulembera bonna bategeere nti gwe Kabaka abakabaka era gw'olonda abantu ne batekawo ngukwagala ku bekkuli. Fuga, fuga eggwanga lino. Tuwone ebikolobero, tuwone obulye bw'enguzi, tuwone obulyake, tuwone embeera yonna endala kubanga oli Katonda ayimiriza n'endwadde. Era tukuwanjagira Mukama, tweyanziza olw'embeera eno gy'ogenze ng'oteekawo olwa COVID-19 abadde ayitiridde. Newankubadde nga tannaviirawo ddala naye tweyanziza olw'akalembereza kano. Tukusaba emirembe egyo gijje, si COVID yeka, n'endwadde endala ziyimirize. Kyetusembyayo okusaba nga teffe kyetusinga okwagala. Ensi eno ne betunagirongoosa tutya ekiseera kiri tukaneggwawo. Naye twagala tukwegayirire Mukama, ng'ensi eno eggweddewo nga bw'oli bw'osiimye, twagala Ssaabasajja Kabaka wa Buganda awamu n'abalangira n'abambejja neffe n'abakuŋŋaanye wano tutuuke mu bwakabaka obw'omu ggulu. Bwe tulituuka mu ggulu, ennaku yonna gye tuyiseemu mu nsi, okulwala n'okulwaza n'okufiirwa n'ebyo bye tulabye, ebitweraliikiriza n'ebyo tuyisane mu mulembe guno ebigenda nga byeyongera, bwe tulituuka mu ggulu tuligamba nti ehu tuli batubiwonye. Weebalire ddala okuli okusaba kwaffe, tulwanirire, tuwanguze, tuwe emirembe gye twetaaga naye okusinga egiri mu ggwe Yesu Kristo Mukama waffe. Mukama abawe omukisa. Weebale nnyo, weebale nnyo, weebalire ddala omusumba Kajoba. Tukwebaza essaala ebadde ennungamu. Ayi bene, mu maaso go nze omusajja wo Daudi Frederick Kisitu Mwesekezi Lubwama Mpanga, era tuli wamu n'omukungu Matovu Biri Muye. Mukama wange wasiimye ffe ne bwe tunaasubwa eggulu tusobodde okuweereza ku mukolo guno. Mukama wange, Mukama wange, mu budde buno siima ab'entenga, abadengi n'abakondeere, bakusanyuseemu n'ebivuga byaffe eby'ekinnansi. Mukama wange, omukolo guno mukulu nnyo mu byafaayo byaffe bya Buganda, era twagala twolese ensi yonna erabe ebivuga byaffe eby'ekinnansi. Mukama wange, bano be basajja bo abagenda okuba n'abazaana b'abagenda okuba ebivuga eby'ekinnansi. Mukama wange, ojja kulengeramu omu ayawukanamuko ku banne, omusajja oyo wafumbe, erinnya lye lyesinabakutegera bulungi, naye ndowooza nti ye Ntege, afaanana nga Ntege emmanju wali asingako ku banne obweru, era abefumbe tutera okubeera nga tuli beeru ab'entenga.
nti mukama wange tugenda kudda. Tugenda kuzaaka amakondeere, abamakondeere. Kondere, ebyo byonna byebivuga byaffe eby'ekinnansi ebisanyusa Kabaka mu lubiri lwe. Kati tugenda kuzaako amadinda.